الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. baganda bange mutendo abalungi abajjuvu gawakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumusaba jalla waala asookusaasana emibyo ku mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'abantu be ne basahaba be na buli yenna anaatambulira mu bufu bwabwe mpaka ku lunaku olw'enkomerero. Baganda bange, enkooti y'omwoyo gwange n'ejammwe okubeera nga ati Allah subhanahu wa ta'ala tufeeyo nga tusobola okubeera nga tuyimirizaawo byonna byatulagira okukola, tubeere nga tuwalira ddala ebyo byatuziiza okubeera nga tukola byatulagira kikulembera byonna التوحيد ومعول الله جل وعلا بويان تمنيا تي الله جل وعلا يكاي متونزي يكاي نو ينزا كوري شتامبلا منسيوننا يكا الله سبحانه وتعالى يمفوزي وابو نسونغا تيشينزا كوباكو مونتو يدو كوبانا چمغا سوكوجا كويش الله جل وعلا تيكرا إلا چابا يغد الله چبيرينغا چمويرako ate nyinza kubeera teyinza kubeera nga kimuyamba okujja kwecha Allah jalla waala kyabasazzewo. Omuddu alina kubanga Allah gwasinze yekka wahdahu la sharika lahu, atalina kyamugattako nga Allah bwetulagira mu Qur'ani yatuga wa'budu llaha, musinze Allah, wala tushiriku bihi shay'an, temugattako kintu kyonna. Tuweeswayirizi, tusamira, twalya bombe, tuyola balongo, tubeera na bigali, tuweeraguza okweraguza kwonna okwo tukozesa kweraguza mu bigambo yadde mu bikolwa yadde mu mbeera yonna. Kitu kyonna kukikulembera n'okweraguza n'okugattako Allah subhanahu wa ta'ala. Omuddu omusiraamu, omuddu yenna Allah gwe yatonda alina okubeera nga awala nakyo. Baganda bange, ngenda gye neekuza mbakubiriza okubeera nga tugoberera omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yamutuma okubeera nga tumugoberera. Tukwate ebigambo bye, tukwate ebikolwa bye, tukwate buli kimu kyonna kyebeera nga asomesa olumu bwe tutuusaako tubeere nga tugwekwatako. Baganda bange, ku mulamwa gwaffe gwe twatandika essunna 10 biidini subhanahu wa ta'ala kambajjukize sunna emu mu audio eno insha allahu ta'ala. Sunna eyo ekwatagana n'ekigambo omusaazi bw'aba aggyemu engatto ze, bw'aba tazisaaliddeemu ng'aziggyemu, omusaazi engatto ze aziteekawa. Amanyi waffe mu bitabo byabwe baalaga ensonga eyo, bateekamu omulyango ogwogera ku nsonga eyo, baabu almusalli idha khala'ana alayhi ayna yada'uhuma, nti omulyango ogwogera nti omuntu omusaazi bw'abanga aggyemu engatto ze aziteeka ludda wa, agenze kusaala ateeka ludda engatto ze. Kati ensonga gye tugenda okubeera tula inshallah mu sunna eno, kiri sunna omusaazi bw'abanga engatto tazisaaliddeemu okubeera nga aziteeka ku saidi ya kkono. Ku kkono bwe bwanga waliyo omuntu abeere nga taziteeka ate ku kkono, lwabeere nga aziteeka mu makkati mu magulu ge. Ye sunna gyedi mu kubajjukiza egamba nti omusaazi bw'abanga agenze okusaala engatto z'oba tazisaaliddeemu, bw'aziggyamu aziteeke ku kkono we. Ku kkono we bwanga waliyo omuntu taziteeka ku kkono kuba lwabajja ate kumunakubaza, aziteeka mu makkati mu magulu ge, nga tugenda okulaba hadithi bwe zoogera biidini subhanahu wa ta'ala. Sunna bwetyo bwekola ki, bwetyo bwegamba, gyengenda okubajjukiza mu audio eno biidini subhanahu wa ta'ala. Omuntu aba agenze okusaala engatto z'oba tazisaaliddeemu, bw'aziggyamu aziteeke ku kkono we. Kkono we bwanga waliyo omuntu tateekayo ku kkono, ateeka mu makkati mu magulu ge. Tugeze yinza okuba nga swala ya jama nga ku saidi ya kkono waliyo omuntu, katoteeka ate ku kkono oteeka ludda magulu. Hadithi Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala ekiteeka mu kitabo kye, ne Imam Ibn Hibban rahimahullah, ne Al-Hakim rahimahullah bateeka mu kitabu kyabwe hadithi ng'ejja okusaba mita Abu Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah radiyallahu anhu aganti anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama, twazima ddala omubaka wa Allah sallallahu alayhi wa sallama, qaala yagamba idha salla ahadukum fala yada'una alayhi an yaminihi,
muku mabanga agenza kusala ngagenda kusala muku mabanga agenda kusala farada'una alayhi an yaminihi tatekanga ngatto ze ku ddyowe wala an yasarihi oba ku kkonowe fatakuna an yamini ghayrihi kuba bwaziteeka ku kkonowe ate olwo zibugenda kuba ziri ku ddyo wa munne amuli ku mabbali amuliraanye mu swala illa okujjako twetegereze bulungi hadisi nga bwetambula illa okujjako alla yakuna an yasarihi ahadun ku kkonowe nga teriyo muntu yenna tugeze asala yekka oba ye imaamu kati awo ateeke ku ki ateeke ku kkono walyadahuma baina rijlaihi ku kkono nga waliyo omuntu tawulo abe nga aziteeka wakati mu magulu ge hadithi bwetubulidde omubaka wa sallama tugamba idha salla ahadukum mukumwe wabanga agenda okusaala faladawna alayhi an yaminihi tateekanga ngatto ze ku saidi ye eya ddyo ku mukono gwe ogwa ddyo tateekangayo ngatto ze wala an yasarihi era wadde ku kkonowe fatakuna an yamini ghayrihi kuba bwaziteeka ku kkonowe ziba olwo zigenda kubeera ku ddyo wa munne amuliraanye tugeze bali mu layini otegedde naye illa alla yakuna an yasari ahadun okujja ku kkonowe obanga tewaliyo omuntu katulaba aziteeka ku ki ku kkono hadisi tekubuzaabuza oluganda agiwuliza walyadahuma baina rijlaihi ku kkonowe wanga waliyo omuntu abeere nga aziteeka wakati w'amaki w'amagulu ge nekibeera nti nekisunna omuntu oba agenza okusaala esswala engatto taziteeka ku ddyo wabula aziteeka luddawa aziteeke ku kkono naye ku kkono wanga waliyo omuntu naye taziteekayo aziteeke makkati magulu ge essunna eyo ddyo si nsonga teriyo omuntu engatto teziteekebwa ku ddyo engatto teziteekebwa ku ddyo ku kkono bwewanga teriyo omuntu ziteekebwa ku kkono oba bwewanga waliyo omuntu niziteekebwa makulu makkati g'amagulu nga hadithi bwetusomesa mu hadithi endala era nayo muri musnad abi dauda ne imamu an-nasai rahimahullah ne yajteeka mu ibn majah musnad ne ibn abi shayba musannaf ne al-hakim mu al-mustadrak ne al-bayhaqi nga batulaga السائب عبد الله بن السائب يقام رأيت النبي صلى الله عليه وسلم نلوى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي يوم الفتح غاسالا نكو قلو مكة يقولوا مكة لما ينتم مكة صلى الله عليه وسلم يقول فتح مكة يقولوا مكة رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم يصلي غاسالا يوم الفتح نقول قلو مكة ووضعنا عليه عن يساره engatto ze nga zitadde ku kkonowe era tulaga ne mu hadithi endala era nga biri musnad abi dauda tugaa nti mweri nga n'abalala ngeri hadithi gyoku sahaba mwita abu hurairata radiallahu anhu yagamba an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam najja ku mbaka wa allah sallallahu alaihi wasallama qala mbaka wa allah sallallahu alaihi wasallama agamba idha salla ahadukum fakhala'ana alayhi omukum mwe bwabanga agenda kusaala fakhala'ana alayhi engatto ze n'abanga aziggyemu tazisaaliddemu fala yu'dhi bihima ahadan tanakuwaza nazo omuntu yenna yaj'alahuma bayna rijlaihi aw yusalli fihima aziteeke makkati g'amagulu ge oba azisaaliremu aziteeke makkati g'amagulu ge oba azikoleki oba azisaaliremu toziteeka ku ddyo kubanga ku ddyo ate omubaka wa sallama yaziiza hadisi eringa eyasoose twagiwulidde toteeka ku kkono bw'abanga waliyo omuntu ne bwaba tewaliyo omuntu kati oteeka ku kkono oba okubeera nga oziteeka luddawa oziteeka mu makkati magulu eno sunna bwetyo bwetusomesa era mu hadithi endala eri musannafu ibn abi shayba atugamba nti abu saidi yagamba bainama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli
omubaka wa Allah sallam yali asaala yali asalidde mu ngatto kuulu bainama rasulullah sallam yusalli omubaka wa sallam yali asaala kuulu yali asalidde mu ngatto fakhala'ana alayhi najjamu engatto ze fawada'ahuma an yasaarihi n'aziteeka ku kkono we. Hadisi munnamumanyi nti olumu omubaka wa sallam yali asalidde mu ngatto ze, malayika nejja nemutegeeza nti emu ku ngatto ze erimu obukyafu, kati bwe yazijjaamu yaziteeka ku saidi eya kkono. Atuganye Abu Saidi bainama rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yusalli, omubaka wa Allah sallam yali asaala fakhala'ana alayhi najjamu engatto ze fawada'ahuma an yasaarihi n'aziteeka ku kkono we. N'ekyo baganda bange ekibeera nga ekiri sunna okubeera nti omuntu engatto aba tazisaaliddeemu, bw'aba aziggyemu aziteeka ku kkono. Okujja ku kkono wanga waliyo omuntu taziteekayo, aziteeka ku kkono, oba okubeera nga aziteeka luddawa, kubeera nga aziteeka wakati mu magulu. Ekigendererwa si ganti okutya okuzibba baki, wabula sunna. Ng'olonyabamu bagamba nti amakulu tegamanyiddwa, amakulu tegamanyiddwa kubanga omubaka wa sallam tugaana okuteeka kutugaana okuziteeka ku ddyo, natugaana tuziteeke ku kkono, ne ku kkono basobola okuzibbirayo ng'ekiri bakisoboka okuba nebazibbirako. Bwe tuba ne ku ddyo baba basobola okuzibbirayo ng'era bakisoboka okuba nebazibbira ku kkono, naye omubaka tugaana tuziteeke ku kkono. N'ekyo oluganda obusiraamu esunna nayo tubeere nga tugyekwatako. Bannafaamu ku muzikiti gyebateekawo obuveera, alhamdulillah kigambo kirungi. Bwetuukawo kwata engatto zo ziteeke mu kaveera, kuba kati emizikiti girina kapeti, teeka mu kaveera biidhini subhanahu wa ta'ala, osale nazo ku kkono, osale nazo wakati mu magulu. Ekyo nno kikole ng'okimanyi nti nno okusala nazo mu magulu eyo sunna, okusala nazo ku kkono eyo sunna. Si kuganda koziteeke mu magulu baleke kuzibba, ekyo kiba kirala. Ati kati atadde mu magulu baleke kuzibba era ye tafuna mpeera kubanga atadde lwa butazibba. Asadde mu magulu n'aziteekamu oba zitadde ku kkono ng'akikoze lwakuba hadisi ezo bwe ziragira, oyo ataba ali ku sunna era afuna empeera biidhini subhanahu wa ta'ala. Essunna eyo twongere okugyekwatako baganda bange. Obwanga ogenda okusaala nga toba tozisaaliddeemu oziggyemu, teeka ku kkono. Ku kkono wanga waliyo omuntu teeka mu makati magulu, toteeka ku kkono ng'waliyo omuntu. Kati imaamu ye kkono we tobeerayo omuntu, oyo ateeka ku kkono oba okuteeka mu magulu wakati. N'omuntu asaala yekka kkono we tobeerayo omuntu, ateeka ku kkono okuteeka mu magulu makkati. N'otuba mu jamaa nga tusaala wamu jamaa, ate awo toziteeka ku kkono kubanga ate mbaka wasallama yatugaata ate okugenda kunakuwaza nazo omuntu akoze eki akuli ku kkono. Kati awo teeka mu magulu wakati nga hadisi wekola kiwetusomesa. Naye ku ddyo tetukkiriza kuteekayo ngatto, kyekimu ne mukiwula ng'amanyi wongera okunnyonnyola mu hadisi, wongera okunnyonnyola hadisi ezo. Bali nti abanyamu bagamba nti sikyalibadde kirungi omuntu kuba nti sunna eyo bagigaalirira ne bagireka. Bagamba kasita baateekayo bokisi mugende ebitabo, kasita baateekayo ekibaawo ogende enaka, kasita baateekayo bokisi mugende engatto, kasita baateekayo ekibaawo sunna ne bagireka bulesi batyo. Wabula si kirungi, sikyabadde kirungi. Wabula ekirungi kubeera kino tugoberera sunna eyo, tubeere nga tugyekwatako baganda bange mu mizikiti gyaffe gye tubeere nga buli omu akubiriza munne sunna tugizuukuse biidhini subhanahu wa ta'ala. Abantu bakwate engatto baziteeke mu buveera basaale nazo. Lwaki basala nazo? Nti kubanga sunna bwe tubigamba. Ateeke mu makati magulu ge, ateeke ku kkono we, kkono we waliyo omuntu, wabanga tewaliyo omuntu. Lwekyo tubeere nga ensonga etugikolako tugigoberera. Omubaka wa sallam ajogera hadisi ezo bbiri n'ajogera, ne mu hadisi endala bbiri ze tulabye ng'ate agikola ye kennyini. Ayogedde ate n'akola. Ekyo ne kyongera okubeera nga kikaatiriza ensonga eyo nti tubeere nga tugyekwatako. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange amatendo amalungi amajjuvu Allah subhanahu wa ta'ala, tumusaba ky'okusaasanirire ku mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'abantu benjuye ne basababe na buli yenna anaatawana mu bufu mpaka ku lunaku olusembayo olw'enkomerero. Nzako okubeera nga nkuuta omwoyo gwange nejjamu okubeera nga tte Allah subhanahu wa ta'ala kumutya kukola byalagire n'okuleka byaziiza.
mpozi waganda bino okubajjukiza nti emyezi egiyitibwa egy'emizizo mu busiraamu emyezi egyo gye twagiyingiramu dda omwezi gwa dhulkaada lhajji muharram nani twatuuka dda mwezi gwa dhulkaada nolwekyo emyezi gino egy'emizizo omuntu akubiriza okubeera nga yeyongera okwekuuma obutayonoona nakuwadde n'emyezi gyonna takkiza kwonoona naye ate mu myezi egy'emizizo abakubiriza okwongera okwekuuma obutayonoona nolwekyo tubeere ngaensonga eyo tugiteeka mu bwongo bwaffe. Ekirala kubeera nga bakubiriza baganda bange naye nekuze kubeera nga tugoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okumugoberera omuli obulungamu n'okuba nga twesiima kuno ku nsi ne ku nkomerero yenna agaana okuba nga atambula ku bufu bwe yagenda kubeera nga tagenda kufuna kwesiima tagenda kufuna bulungamu bwe natambula ku bufu agenda kufuna obulungamu n'okwesiima be nga yeesiima ku lunaku lw'enkomerero olina okubeera nga abantu tumaze okubeera nga tuzuukira tugenze mahshar ekinaddako okujja kubeera kuleeta embeera emaze okubaawo yonna egenda okubeera enzibuzibu oba enzibu kigenda okudda kuleeta luzzi lwa mubaka Muhammad wa sallam buli yenna yali kuno ku nsi n'afiira ku sunna agenda kuba nga Allah amusobozesa okubeera nga anywa ku luzzi olwo buli yenna yali kuno ku nsi nga teyafiira ku sunna agenda kulemera okunywa ku luzzi olwo oluvannyuma lugibwewo bannabi bonna abenga enzizi zaabwe abantu babeere nga banywako okusinzira baali babagobera kuno ku nsi nolwekyo oluganda omusiraamu tufeeyo tubeere ku sunna sunna yonna gy'olinako obusobozi beera nga ogiteeka mu nkola woodi eno ngenda kubajjukizayo sunna emu biidhini subhanahu wa taala sunna eyo ngwe twatandika omulamwa gwe twayita sunna 10 tujja kgenda tuziraba mpola biidhini subhanahu wa taala kikulu kya byonna kasita obanga sunna ogiwulidde ogiteeka mu nkola gikolereko kwe kufunamu teri agenda kufuna mu mulimu gwonna gw'amanyi nga tagukola tajja kufunamu naye kasita ogumanya nti mulimu guno ddiini yagulagira nobeera nga okukola biidhini subhanahu wa taala olwogenda kubeera nga ofunamu genda kubeera nga ofunamu sunna nyala okubajjukiza mu odi eno kwezi 10 zetwagala okulaba insha allahu taala ye sunna ekwatagana n'engoye zetwambala kala z'engoye zetwambala mulimu kala nga yo sunna omuntu okubeera nga agyambala era bwagigula oba n'agyambala nga agendedde mu kusinza Allah subhanahu wa taala agende mugobera mubaka sallallahu alaihi wasallam empeera afuna yogobera mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekala kyeyo ekala enjeru okwambala engoye enjeru sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam engoye enjeru oguze kanzu yo oguze jubba yo oguze sharia yo oguze kakaya oguze jilibabo oguze kyonna kyoguze omusajja oba omukyala n'okyambala nga ogendedde mu kuteeka mu nkola sunna eno ofuna empeera y'okuteeka mu nkola sunna eno teri ku basajja bokka wabula ku basajja n'abakyala nolwekyo baganda bange abasiraamu eyo sunna tubeere nga tugyekwatako biidhini subhanahu wa taala tubeere nga tugyekwatako biidhini subhanahu wa taala sunna ya mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam gitwagira mu hadithi nga tugenda okulaba biidhini llahi jalla waala sunna gendi mu kubajjukiza baganda bange esunna egamba okwambala engoye enjeru sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam egitusomesa tubeere nga tugyekwatako hadithi egiwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala yagamba qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam yagamba ilbasu min thiyabikum البياض mwambale engoye zammwe enjeru oba mwambale engoye zammwe enjeru ekyo mbaka wa sallama akitwagidde nga twambalanga engoye zaffe enjeru fa innaha min khairi thiyabikum kubanga engoye enjeru zimu ku ngoye zammwe ennungi ezisinga okubeera ennungi ezo engoye enjeru zengoye ezisinga okubeera ennungi wakafinu fiha mautakum ate era engoye enjeru mwe mba muziika
abafuba mmwe wakafinu fiha mautaakum ate mu ngoye enjeru mwe bamusiika abakyafuba mmwe kati hadithi eyo Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma tugende mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam atugani ilbasu min thiyabikum albayad mwambale engoye zammwe enjeru ekyo olugoye olweru oluguze lwaki kuteeka sunna mu nkola oberenga oyambala ku ngoye enjeru na kikkiriza n'okwambala engoye endala kikkiriza okwambala engoye endala kubanga nge tujja okwongera kulaba maaso abo inshallah naye sunna omuntu okubeera nga ayambala olugoye olweru okubeera nga ayambala olugoye olweru sunna yambaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam esaati ye enjeru gyoyambala manya nti nno ogyambadde kuteeka sunna mu nkola ekyo munango oli mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala era empeera ogifuna oli mu kuteeka mu nkola kiragiro kya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugoberera bufu wa mbaka Muhammadi alayhi assalatu wassalam mbaka sallallahu alaihi wasallam agambye tugambe hadithi eganti ilbasu min thiyabikum albayad mwambale engoye zammwe enjeru fa innaha min khayri thiyabikum kubanga engoye zammwe enjeru ezisinga obulungi ezisinga obulungi engoye zonna z'olina ewaka olweru olusinga okubeera nga lulungi wakafinu fiha mautaakum ate era engoye enjeru mwe bamuzinga abafu bammwe banga bafudde atuga hadithi musnad Imam Ahmad amweri ku namba 1316 n'ennamba endala era ne mu Sunan Abi Dawud amweri ku namba 1378 ne Sunan Tirmidhi ku namba 994 Nasa'i n'abalala olwekyo tubeerenga ensonga eyo tugyekwatako baganda bange tubeerenga tugyekwatako omuntu beeranga mu ngoye ezo obeeramu n'olugoye olweru olugoye olwo lubeera nalwo ng'okimanyi nti nno oli ku sunna okwambala olugoye olweru sunna eyo nno ebuna omusajja n'omukyala si ya musajja yekka ola n'omukyala ayinza okuba tojja kusobola gwe tosobodde kuba nno oyambala engoye enjeru wenna naye yambala ku njeru yambala munda yambalamu engoye enjeru yambalamu olugoye lwonna olweru munda oba peti oba kiki obeere ng'oyambadde kuki olugoye olweru eyo peti yo gy'oguze ng'ogiguze nga njeru oba kuteeka sunna mu nkola oba ofuna empeera kubanga eyo mbaka wasallam atulagira okwambala engoye zaffe enjeru mu hadithi endala ejja ku Samaratu radiyallahu anhu mbaka wasallam agamba alaykum bilbayadi min athiyabi mbakubiriza okubeera nga wekwata ku ngoye enjeru mbakubiriza okubeera nga mwekwata ku ngoye ki enjeru falyalbasha ahyaukum abalamu mmwe babeere nga bazambala abalamu mmwe babeere nga bambala engoye enjeru wakafinu fiha mautaakum ate mbeerera nga muzinga abafu bammwe bazinge mu ngoye enjeru fa innaha min khayri thiyabikum kubanga engoye enjeru zengoye zammwe zisinga okubeera ennungi hadithi mweri musono An-Nasa'i ku namba nga 2523 lwekyo hadithi n'ebanga etukoze eki eyongere tukwatiriza ekigambo ky'okubeera nga omusiraamu obeera n'engoye enjeru obeere ng'ozambala ekiragiro kino hadithi zombi owuddire ziragira bulagizi naye ekiragiro kino si kyabwatteeka nolwekyo sunna si kyabwatteeka eno tewotwagireka afuna musango atafuna musango naye era agire tafuna mpeera tafuna mpeera ekiragiro kino si kyabwatteeka olw'ensonga zino wammanga nga amanyi balaga ensonga esooka nti mu kwambala mbaka sallama ayina engoye endala yeyambalanga nga si njeru ekikulaga nti nno ekyo singa kyali kyatteeka kwambala njeru kyalwadde nga ate omubaka tayambala lwatali lweru okuba nno mbaka sallama ayambala endala ezitali njeru kiba kitegeeza ekiragiro kino kyotwagira okwambala engoye enjeru si kyabwatteeka wabula kutukubiriza nakubeera nga mbaka wasuna tugamba tubeere ku kiiko tuyambale engoye enjeru kiba kitegeeza nti okwambala engoye enjeru sunna naye sunna tali yakiyabwatteeka era n'okuzizingamu abafu baffe nga bafudde nakyo sikyatteeka nti zina kuba njeru naye sunna kuzingamu njeru kubaki sunna eyo si yabwatteeka olwa hadiisi endala egamba mbaka wasallama agamba idha tuwuffiya ahadukum fawajada shay'an omukumu abanga afudde n'abanga alina obusobozi falyukaffanu fi thawbin humra awazingibwe nga mu lugoye
oli mu kitaka oli mu kitaka kiba kitegeeza nti singa kyali kyatteeka nga zirina kuba njeru ate hadisi yali badduka sitebanga bwe kiba kitegeeza ekisingako obulungi kumuzinga mu njeru naye n'endala etali njeru zikola kizikkirizibwa nekibeera nga sunna eno sunna etali yawatteeka tuzze tugamba nti sunna mulimu sunna ez'obwetteeka ne sunna ezirala zawatteeka kati eno sunna naye si yawatteeka atagikoze tafuna musango so nga ate yana atagikoze empeera talifuna atagikoze tafuna mpeera eyo tubeere nga twambala engoye enjeru ate tubeere nga tuziigamu n'abafu waffe kujjako Manyuma rahimahullah yagamba nti tusobola mu kufa tusobola okubeera nga ensonga zino tuzigatta anti essanda ziba ssatu netubeera nga tufuna essanda emu nga yakitakataka netubeera nga omufu tugumuzinzeemu then endala nezibeera nga njeru naba nga omufu agenze tumuzinze mu hadisi bbiri zombi nga bwe ziri kisobokera ddala nnyo okubeera nga tukola tuzikolerako naam era omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yambalanga engoye enjeru nga Abu Dharr radiyallahu anhu hadith atugere mu Bukhari namba hadithi 15,827 na Muslim 9 Abu Dharr radiyallahu anhu yagamba nti ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam najja wa nabi sallallahu alaihi wasallam ne musanga wa alaihi thawbun abyadun nga yambadde olugoye luweeru hulidi kati yalagira wali mu hadith ate naye yayambalanga engoye enjeru naye tugaye nti nno yayina n'engoye endala zeyayambalanga naye zino zo nazo tulagira tubeere nga tuzambala nekibanga kiri sunna okwambala engoye enjeru so nga tekikkiriza n'okwambala engoye endala ezitali kinjeru kulwaki engoye zino enjeru zirina enkizo mbaka fasalama nga watugambye mu hadithi nti engoye zaffe ezisinga okubeera ennungi manyi bagamba nti waliwo ensonga ez'enjawulo muzo nti lidlaatihi ghaliban ala tawadui ebiseera ebisinga engoye enjeru ziraga obwetoowaze bw'omuntu wadamu kibu n'obuteekuluntaza wanda kuyala n'okwemanya olujubu n'okwematira waza ila akhlaqi tayiba n'empisa endala ennungi era bwe kiri ddala engoye zino enjeru olumu omuntu tezimuleetera kuba nno yeemanya nga bw'ayambala kali kakalakala kati olaba ennaku zino abasajja abamu bambala amakanzu amamyukirivu agakitakataka aga bbulubbulu amagerere agalimu obutolobojjo galimu ki n'alabira ddala ng'ensi yonna agimazeeyo kana olwekyo nelubeera nga olugoye lweru luwa omuntu obwetowaze luwa omuntu obutaba takabbulu omuntu mbeera bweziti tubanga bulungi olwekyo tubeere nga twekwata ku ngoye enjeru mbaka sallama ezo yazitukubiriza era n'abanga azitagidde okuzekwata ku so nga kikkirizibwa omuntu okubeera nga ayambala n'engoye endala ezigadde naye okwambala zino engoye enjeru okwambala olugoye luweeru eyo sunna mbaka sallama agiragira mu hadithi ezo zetuwulidde ate kenyini egikolanga bali ne bamalayika Allah subhanahu wa ta'ala bambala ngoye enjeru nga hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas wagandi ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam nalaba omubaka wa Allah sallam yawma Uhudin kunaku olwaliyo omuntu olw'Uhudi wa ma'ahu rajulani yuqatilani anhu ngali alina abasajja babiri abamuwanirira alayhima thiyabun biyadun nga bambadde engoye nga za njeru era nga bamwewanirira nnyo hadithi muttafaqun alayhi Imam Nawawi rahimahullah yagamba nti hadithi etulaga fihi fadilatu athiyabu albiyadu okuba nno bamalayika nabo baali bambala ngoye enjeru kiba kitulaga nti nno engoye enjeru ziina enkizo ziina obulungi nekyo baganda bange essunna eyo tubeere nga tugyekwatako beera nga omusiraamu mu ngoye ezo obeeramu n'engoye enjeru naye ng'engoye zino ez'enjeru obeeramu nazo lwaki ozibeeramu nazo nti omubaka yatulagira okubeera tubeera n'engoye enjeru tuzambale ekyo sunna kwambala engoye enjeru sunna naye kiragala ne naani ekyo si sunna kuzamba kwambala kiragala si sunna wabula kikkiriza okwambala kiragala kikkirizibwa okwambala engoye zonna kale endala n'okujja ku ddiini gye yaziiza naye okwambala olugoye olweru eyo sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam n'okuzinga awafu waffe nakyo sunna so nga tetukkiriza okuzinga ne mu kale endala zonna nabbi zaataakola zaaba tatuganye ndowooza sunna eyo katugikomye babiri subhanahu wa ta'ala sallallahu jalla waala abeere nga atuwa obulungi abeere nga tuwa obulungi tukingiriza obubi bw'emyoyo gyaffe n'abantu
n'ebitono byonna ebisigadde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awoluganda ng'otyomwe gwene jammu okubanga Allah subhanahu wa ta'ala era mbakuutira abaganda bangana enneekuti okubeera nga tugoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala yamutuma okubeera nga tumugoberera, tumugondere, tubeere ku buufu bwe, tubeere ku sunna ze. Ensonga yonna oluganda omusiraamu gy'olinako obusobozi nkukuutira nga nange neekuuta tubeere nga tugikola, kubanga bw'onaaleka okukola ekintu ky'olinako obusobozi tekisobokerako ddala tekola kyotalinako obusobozi. N'olwekyo tubeere nga tufaayo ffenna ku nsonga eyo. Twalanika omulamwa ogwetwa sunna lukumi gwe twagutuuma biidhini subhanahu wa ta'ala. Allah jalla waala abe nga ate obusobozi obugutambuza biidhini jalla waala. Tuze tulaba ezimu ku sunna za Nabbi sallallahu alaihi wasallam ku mulamwa ogwo gwe twagwogera. Mu odiyo eno katulabeyo sunna emu omwezi omubaka wa sallama ezamuggyibwako nga sunna nkakafu weeri era omubaka wa sallama agikola n'agiragira n'okugiragira nga tugenda okulaba mu hadithi biidhinillahi jalla waala. Sunna eyo ekwatagana n'ebyokunywa n'ebyokulya, ebyokunywa bye tunywa n'ebyokulya bye tulya, nga egamba omuntu okubeera nga bw'aba amaze okunywa amata abeere nga anyumunguza mu kamwa. Omuntu aba amaze okunywa amata abeere nga anyumunguza mu kamwa. Eyo nno sunna ebuna ku mata gonna, singa abamu bwe bagamba nti ekoma ku mata ga ngamiya gokka. Ebuna ku mata gonna ag'ebisolo byonna ebiri halaali okuliibwa, engamiya, ente, embuzi, endiga, ebisolo byonna ebikamwamu amata nga biri halaali okuliibwa. Sunna ebuna tekoma ku mata ga ngamiya gokka ng'abamu bwe bakola ki bwe bagamba. N'olwekyo nsonga ebeere ng'etegeka bulungi. Kulwaki? Kubanga hadithi tezajjamu nti nno amata g'engamiya oba amata gaaki, wabula amata. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma yagamba anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam shariba labanan. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yanywa amata. Amata nakira amata. Famadmada n'abeera nga anyumunguza amazzi mu kamwa. Ogamba ensonga y'omungisa amazzi mu kamwa kunywa amata gano. Waqala n'agamba inna lahu dasaman, amata gano, amata galina dasaman, olusavusavu, galina amasavu. Amata tugambye nti nno hadithi ekigambo mata kibuna amata gonna ag'ensolo zonna eziriibwa mu Busiraamu, era kibuna era amata gonna agenge mu mbeera zaago ez'enjawulo. Amata gennyini ago amakame, amata agakoleddwa mu bbongo, amata agakoleddwa mu yogati, gonna amata gonna mu mbeera zaago. Olidde gakozeemu kibina oba gakoze otyo oba gakoleddwa gate kikulu amata. Bakawasala nga nti galina ki? Galina dasama, galina nankani, galina olusavusavu. Hadithi Imam al-Bukhari rahimahullah mu kitabu kye as-Sahih kimanyikiddwa ekiteekamu ku namba 211, ne Imam Muslim mu kitabu kye kimanyikiddwa Sahih ku namba 358, ne Abu Dawuda mu kitabu kye ku namba 196, ne At-Tirmidhi ku namba 89, ne Nasa'i ku namba 187, ne Ahmad rahimahullah musnadu ku namba ez'enjawulo kati nga 151 ne 227 n'endala. Era omumanyi omu yagamba nti nno en hadithi emu ku hadithi amanyi wano bonna bataano nanka Bukhari, Muslimu, Abu Dawuda, Tirmidhi ne Nasa'i zebafuna mu bitabo byabwe. N'olwekyo bannange ensonga tubeere nga tugyekwatako. Wabula ate omubaka wa sallam agiragira n'okugiragira. Yalagira mu hadithi eri mu Sunan Ibn Majah
ibn Majah namba hadithi bina mukyenda munana omubaka sallama yalagira naga nti madmidu min al-laban fa inna lahu dasaman madmidu min al-laban muberenga muyimunguza amazzi mukamwa olwokubanga munywedde amata kubanga amata galina dasaman galina olusavusavu mu riwaya y'endala munjogera y'endala gandi idha sharibtum labanan bwemmanga munywedde amata famadmidu muyimunguza amazzi mukamwa naye kino kibeeranga omubaka sallama yakikola ate naabanga akitwagidde mu hadisi ezo ngwe tuziwulidde sunna tubeerenga tugyekwata ku baganda bange bwe tubanga tunywedde amata tubeerenga tunyumunguza amazzi mukamwa naye sunna entekuma ku mata gokka tekuma ku mata gokka wabula ewuna buli kyonna ekintu omuntu kyandidde oba kyanywedde nga kirina olusavusavu kutegedde ewuna imamu al-Hafiz ibn Hajar rahimahullah yagamba وفي الحديث محديث يا ابن عباس بيان العلة للمضمضة من اللبن منمو كتنيو لنسونغا تنيمو استمز مكاموا بتوتنيو الدامتا فيدل على استحبابها من كل شيء دسم نشبانغا كتجيزا dishiri sunna okunyunguza amazzi mukama buli kintu kyonna omuntu kyanywedde oba kyalidde nga kina amasavu bwatu batugamba kiba kibuna وعون المعبود يقام ويقاس عليه استحباب المضمضة من كل ما له دسما أما تغنو حديث نبي يقدكم متى إيجو جبا تتواليم بلشندو جنة له دسما إيجيرنا أما سف بلوولي يشندو غشينا مسافو وبانو يشندو شينا مسافو إيجيبا السنة وكبيرانغو مونتو anyumunguza amazzi mukamwa kubanga sunna kubanga omuntu anyumunguza amazzi mukamwa sunna ne baganda bange weeri era tekolanga ki tevangawo tiyasiimulwawo nga abamu bagamba nti sunna yasiimulwawo weeri nga omanyi al-Hafiz ibn Hajar rahimahullah bwatukakasa bwatunyonnyola n'amanyi abalala bongera okunyuzawo sunna eno kati nga Imaamu Nawawi rahimahullah mu kitabu kye al-Minhaju sharhu Sahih Muslim yagamba nti nno ng'ayogera ku hadiisi yagamba fiihi istihbaabu al-madmada kubanga muslimu wo wagamba nti mbaka sallama shariba labanan yanywa amata thumma daa bimaa'in wanyanasaba amazzi fatamadmada nasa amazzi nabeera nga kolaki ayumuguza mukamwa kati Imaamu Nawawi rahimahullah naga hadiisi eyo fiihi istihbaabu al-madmada hadiisi eyo tusomesa nti kiri sunna okunyumunguza amazzi mukamwa min shurubi labani bw'abanga omuntu anywedde amata n'ekyo nabanga sunna agitulaze Imaamu Nawawi rahimahullah ne Imaamu Ibn Muflih rahimahullah mu kitabu kye al-adabu ash-shar'iyya yagaa tusannu al-madmadatu min al-laban kiri sunna okunyumunguza amazzi mukamwa omuntu abanga anywedde amata n'ekyo sunna eyo weeri nywevu tiyasiimulwawo al-Hafiz ibn Hajar rahimahullah atugamba ti sunna eyo tiyasiimulwawo nga bamwe bagamba hadithi Anas ibn Malik yagamba nti anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam shariba labanan mbaka sallallahu yanywa amata falam yatamadmadu walam yatawadda natanyumunguza mukamwa ahe natafuna wuzu yagamba nti hadithi laysa binasikhin ebatesiimuddeewo sunna eno ebatesiimuddeewo hadisi ya Ibn Abbas etugana baka sallama yanyumunguza amazzi mukamwa ngamaze okunywa amata ate batesiimuddeewo hadisi eri Musonad Ibn Majah tulabye etulagira okubeera kunyumunguza amazzi mukamwa tumaze okunywa amata ebatesiimuddeewo wabula bal huwa dalilu adamu al-wujub ebetulaga nti nesikyateeka sunna naye sunna liyati yabwatteeka ti omuntu aba tagikoze afuna omusango atafuna musango so nga ate n'atagikoze era tafuna mpeera kati ekyokuba nibaka fasula mulumi yakireka ekyo tekitegeeza nno mbulu kiri kiba kisiimuddwawo
wabula kiba kitusomesa nti nene sunna etali yabwatteeka kuba sunna ezimu zabwatteeka ng'omuntu bagireka afuna obutereevu omusango kati eno sunna omuntu aba agireese tafuna musango ate tafuna mpeera yakugireka so nga ate agikoze z'empeera akolaki afuna biidini subhanahu wataala ayongera maaso natugamba neera ne imamu shafi rahimahullah shariba labanan imamu shafi yanywa amata famadmada nanyumunguza mu kamwa thumma qaala oluvannyuma n'aga imamu shafi rahimahullah law lam atmadmadu ma balaytu bwe saali nyumunguza mu kamwa sina tabu yenna siwali tabu nani wadde sikoze niwadde nga sinyumunguza mu kamwa kane kibeera nti nno sunna eno tesangulwangawo weeri naye ekiriwo nti nno hadisi eri Anas ibn Malik nekino ekigambo kya Imam Shafi rahimahullah byo bitusomesa nti si yabwatteeka tagireesa afuna omusango atafuna musango so nga nagireesa era tafuna mpeera naye kibaganda wange yonna gye muli bw'obanga olidde ekintu kyonna ekirina amasavu oba onywedde ekintu kyonna ekirina amasavu sunna obe ng'onyumunguza amazzi mu kamwa kirungi kuba ekyajjwa kwa sahaba kirungi okubeera nga bw'oba onyumunguza mu kamwa onyumunguza emirundi 3 kuba kyajjwa kwa sahaba abubakar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bw'oba onyumunguza mu kamwa ng'omaze okuba nga olidde ekintu ekirina amasavu kirungi obeere nga okolaki ogira gundi onyumunguzaamu emirundi 3 kuba kyajjibwa ku basahaba abubakar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye kibaganda sunna tube nga tugyekwatako barakallahu fikum jazakumullahu khaira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh